Weewaawo mbaaniriza mikwano gyange, kansubire nti muli bulungi era mweyagala. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro Nkonge ya Muvule Nantagwira kyeya kimu kiwoowo olumunyo gwa vva talina mazzi talya saava omwana owabambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi wa Lukaluwoomya okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Bwe nageze olugero luli olugamba nti Kiwombe yeeyiwa amata ne mbanyonyola amakulu ga Kiwombe gye baali boogerako yali nte nga bategeeza ente empombeefu era nga awaka Mu nte zonna esaasirwa nnyo, mu nte zonna tebaagala egambwe kabi, tekoonwako, tekubwa. Kwegamba wabaawo ebisolo nga omulunzi alina ekisolo kye yeenyumirizaamu ky'ayagala ennyo okusinga ebisolo ebirala. Ne mu bazadde nagambye bwe kityo, wabaawo abazadde abamanyi abateekawo enkola nga balina abaana be bajajjata okusinga abaana abalala naye nga bonna baba baana. Eh, ate oyo gw'ojajjata y'akola ekintu ky'otosuubira, y'aleeta ebizibu, y'aleeta emisango. So Kiwombe yeyiwa amata. Nabagambye ngenda kubanyonyola amakulu ga Kiwombe amalala bwe naaba nkomyewo, era sigenda kulwawo. Gano ge makulu g'ekigambo Kiwombe mu bantu. Kiwombe kitegeeza omukazi atalina bbuba, omukazi atalina bbuba. Ate temwerabira nti nabategeeza nti omukazi aba na bbuba naye omusajja taba na bbuba. Eri omusajja tuliyita ekkeba. Ekkeba liyitibwa ekkeba. Mutegeere olulimi Oluganda olw'edda, olwo nno lwe mujja okutereeza olulimi Oluganda, kubanga olulimi lugenda kukoŋŋonterera lufaananeko nga bw'olaba omuguma gwe tutaafeeyo nnyo. So tulina kufunvubira nga akaaluka mu ggi, ffenna tulina okweziziba n'okwejuuba okukwatira awamu, kubanga ono alya n'ono alya y'emmere ekola etya? Ono aleeta n'ono aleeta y'emmere ewera, ono atoola n'ono atoola y'emmere egenda, ono alya n'ono alya y'emmere ewooma. Tukwatire wamu bannange, tukwatire wamu bataayi, kubanga ekyalo ddiba lya mbogo terizingwa omu. Ee, ate obuyambi tebuba bw'omu, enkuyege zisuza ebitulume. Ngenda kukomako wano kubanga ne bino bye njogeddeko olwaleero bibadde bikulu, naye ate ekibadde kinkakatako ennyo okunnyonnyola n'okwogera kye kigambo ekyo ekiyitibwa Kiwombe oba ow'ekiwombe gwe tuyita ow'ekiwombe. Eh, kiwombe nakinyonyodde mu buufu obw'ensolo ate ne mbanyonyola ne kye tuyita kiwombe mu bantu. Eh, kiwombe okitegedde ate ne kiwombe mu buufu obw'abantu awo okitegedde. Kati ate ye omukazi alina ebbuba ayitibwa atya? Mbalekedde homework. Balekedde homework. Ekyo namwe mukiddemu. Eh, gwate munnange entungo y'omugole tebeera emu n'emala omuzigo mu mpomero. Nze munnabusiro abankuumire. Awangale maaso moogi. Mweraba.